Enkyomutendesi w'Express FC Shafik Bisaso akubeera mitambo omupiira gwo gw'omusanvu ng'anoonya buwanguzi bw'obusooka bukyakwata nkasi mu November omwaka ogwedde era nga ssaawa eno Express FC ekyali mu ttiimu essatu ezirwana obutasalwako mu mipiira mukaaga gye yakabeera mu mitambo akubiddwa etaano nga yakalemagana gumu gwokka ogwabaddewo ku lwomukaaga oluwedde nga gwawedde 0-0 Onduparaka FC mu Arua ng'empiira gyonna omukaaga Express FC eteebyemu goolo emu yokka ne bagiteeba mukaaga enkya bakyaza batabani ba Kefa Kisaara aba Bulu FC mu kiseera wankulukuko wabula ebyafaayo tebiwa Express FC nkizo nga Bulu FC ekubya Express FC mu nsinkano zonna ennya esembyewo mu liigi awaka ne ku bugenyi naye omutendesi wa Express FC Shafik Bisaso tatidde ebyafaayo ng'era mugumu nti olugobo oluteebya olugenda okulemberwa Alfred Leku lwakumutuusa ku buwanguzi bw'obusooka enkya mu KFB waabwe okulaba nga bawona okusalwako. Tuli waka home base kitusubira nti era motivation muzanyi waako wa 12 asobola tuyambako mumbeere mu bintu abali tajja kugira mu kisaawe naye obwagizi bwena naffe okutusindika kugenda maaso kijja kuba kitwala mu mbeera ennungi esobola okubanga owangula omupiira. Yo Maroons FC nga ye ttiimu eyasoose okusuza esivira obubonero e Masaka nga gwawedde 0-0 ku lwomukaaga oluwedde omutendesi Asafu Mwebaze tasuubira kukyusa mu ttiimu mu gwenkya nga bakyayiza Masavu FC e Luzira. First team yaffe yonna nga bwe yali abasinga bwe babeera nga bali bulungi ndowooza ng'abantu nga mwenda ku 11 batandika era bajja kubeeramu zino tuyinza okukolamu enkyukakyuka okusinziira ku mupiira gwe tugenda okusamba oba n'ekigenda okubeera okuva kakati n'okutuusa essaawa y'omupiira. N'omutendesi wa Kirinnya Jinja SS Kyalisayeko tasuubira kukyusa mu ttiimu eyameze ku Proline FC ku goolo emu ku bwereere ku bugenya Lugogo ku lwomukaaga oluwedde enkya bakyaza Police FC nga batunuulidde kwesasuza olw'okubakuba mu gwasooka mu kiseera Nambole. Naye era obuzibu bwe tubadde tulina era bw'oyinza okugamba nti bwe buli mu Uganda wonna bwe bw'okusazaaki akatimba layini omupiira n'okugusaza layini. Naye era SS bwe butubaddeko naye nga okudifendinga tubadde tudifendinga bubi naye kakati kye nabataddemu nti ku luno tetulina kulinda bamale tuteeba tusooke tuteeba. Abalala bali mu nsiika enkya Vipers Onduparaka FC nga gwakubeera live ku Azamu TV UR FC ne Bright Stars FC UPDF FC ne Proline FC Mbadala City FC ne Sowan FC.